Ngambye nti ekibiina kyagambye sinnabitegeera sinnamanya organ kye yatudde n'ebikola bwetyo naye ndabye ekiwandiiko ekibadde kitambula ku mikutu bwe kibanga ddala be baakikoze nze sinnabakukkiriza nti ekibiina kye kyakikoze kubanga ebiwandiiko ebifuluma mu kibiina bisayiningibwa mmwe ekizibu kyammwe muze muwayiriza abantu ab'enjawulo. Ekibiina kyaffe kijjudde abantu abagezi tebasobola kufulumya ekiwandiiko kifaanana bwe kityo no naye ku kyemubuuza ekya amateeka kye gagamba kamishona wa Parliament agibwayo mu ngeri y'amateeka olukiiko lwa Parliament lwe lumugoba bw'ogamba nti baamusabye ye akirowoozeeko oli bwakugamba nti kirowoozeeko aba ategeeza nti weefumiitirize bwe weefumiitiriza nga tekisaanidde naddala nga tekisigamye ku nsonga za ssimba wabula ezo olugambo kukyamuukirira bukyayi oba abantu abayinza okuba ab'enjawulo osobola okugamba nti nedda obuvunaanyizibwa bwo bubeera nti otunnyonnyola ng'ekibiina n'onnyonnyola eggwanga lwaki olowooza nti amagezi agakuweereddwa togasemba. Ndabyeko ekiwandiiko Oweekitiibwa Mpuuga kyasembyeyo okufulumya nga ayogera ku ebyo n'atugamba nti ekiwandiiko tekimusikiriza kulekulira kubanga akyayimiridde ku miramwa egy'ekibiina. Nabadde ntidde nnyo ngamba aba yavudde ku miramwa gy'ekibiina naye atutegeezeza nti emiramwa gy'ekibiina kwakyayimiridde era nti naye ng'omuntu jakkiririzaamu ne bwe kitandibadde kibiina. Ndowooza kyamagezi okugamba nti tujja kukola buli ekisoboka mu kibiina kyaffe okulaba nga tugonjoola obutakkaanya n'obutategeeregana ku ze tuyita strategies. Makubo ki be tuyitamu okutwala ekibiina mu maaso nga gatemebwa ffe bannannyini kyo. Tekinyuma okutandika okukasuka entalo zaffe mu public mu bantu ab'enjawulo katugende abantu batulamule ku street. Abamu ku bantu b'okikasukira bakulamule ekibiina tebakyagaliza. Abamu ku bantu b'okikasukira bakiramule bayinza n'okuba be basasulira entalo mu kibiina. Abamu ku bantu b'okikasukira bakiramule bayinza okuba nga bakulaga ng'abali mu kibiina kubanga tetukebera myoyo tulaba yayambadde akakoofiira n'olowooza nti oyo muli naye naye nga temuli naye obanga ne muli naye mu mubiri. Waliwo abantu be bayita bantuula nabo nga ye bw'atuula we muli ng'afuna erinnya ntuula nabo ng'era nammwe mulowooza gwe mutudde naye munnammwe. Baganda twakula tuwulira bagamba nti simanyi lwembaawo lwemba munnammwe. Waliwo balala ng'ayinza okusanga olumyeko ku kindaazi kyo naye n'alyako n'agenda muŋŋanyize bampita ndya nabo abo baba bali ebindaazi ndya nabo. Omulala abasanga museka naye n'amwenyereketa n'aganze nze nseka nabo kubanga abo baba baseka nseka nabo. N'olwekyo bandya nabo banseka nabo bantuula nabo abamu si bannaffe. Twakula tuwulira nti abakulu bassi nga bagamba nti abasajja abakadde baloga. Nsaba Katonda atuyambe lino lireke kubeera ddogo ly'omusajja omukadde kubanga tatwagala. Ndi musajja mu Kristaayo nawuliranga abakristu mu kusoma kye tuyita katikisimu nga bababuuza nti amasetaani gatwagala nti nedda tegatwagala gatukyawa nnyo era gatutusindika n'okukola obubi. Abantu abakukuta ne bandya nabo
ne banseka nabo njagala bwagazi kubajjukiza naddala nga bali mu kibiina kyaffe nti bandya nabo nti amasetaani tegatwagala gatukyawanye era gakyatutuma nnyo gakyatusitika okukola obubi mbeeko nekyentereeza wano ndowooza kitwetaagisa okutuula ne twebuulirira ku nsako ki gye tulina okukkiriza nga tuli mu paalamenti ekibiina kitubwabule ku biki bye tusobola okukola oba okukkiriza nga tuli mu paalamenti. Abamu tuli ku rekodi ezaayo ssente ze tulowooza nti zaabanga evil n'okugaana ensimbi endala ze tulowooza nti tetusaanidde kuzifuna. Kati njagala okumanya tukomewa. Nfuna omusaala gwange gwa $5,700,000 tugukkirize oba tuguzire. Nfuna allowance ey'okutuula mu meeting oza ya $6,000 ngaffe ba chairpersons ba committees. Nzikkirize oba nzigaane bwe ntambula mu ggwanga munda bansasulayo obusente obw'okusula mu woteeri gye tuba tulaze okukola emirimu gya gavumenti. Bwe ndifuluma ku mirimu gya paalamenti era bampa ez'okumbeezaawo gye ndaze pa DM, tuzikkirize oba tuzigaane. Nfuna allowance y'okutuula nga ssentebe w'akakiiko, nzikwate oba nzizire. Nfuna gratuity buli mwaka, ate aluddewo namusangawo mugaane oba muzire. Tufuna ssente ez'okugula emmotoka buli lwe tuba tuyingidde paalamenti, bannakibiina bazigaane oba bazizzeeyo. Abantu bafuna allowances okusinziira ku mitendera n'obuvunaanyizibwa bwabwe. Meeting allowance gye nfuna nga ssentebe w'akakiiko, memba wa bulijjo si gyafuna. Allowance y'okubeera ssentebe w'akakiiko gye nfuna, memba wa bulijjo tagifuna. Ate tebitandikidde ku mulembe gwange, nabisangawo and it is practice across the globe. Nfuna gratuity buli mwaka, buli mubaka ayiseeko mu parliament aziweebwa buli mwaka. And mark the word is gratuity. Tuzigaane tuzitwale. N'olwekyo ng'ekibiina twetaagayo olusirika nga lwakwebuulirira ku ebyo. Bwe tumala ekyo twebuulirire ku ngeri ki gye baddukanyaamu institutions. Waliwo bannaffe bato baffe nga tebali grounded mu ekyo, nga bagezi nnyo mu bintu ebirala. Ekyo twetaaga okwebuulirira nti oba tufunewo akakiiko akanaasalangawo ku nsonga efaanana bw'etyo okusobola okutambulira awamu. Bwe tutaakole bwe tutyo mu ngeri eŋŋenderere, ey'obutagenderera oba ey'obutafaayo, tujja kukwata ekirabo tukigemulire omulogo w'oku kyalo. Finally, njagala nnyo abantu bamanye kitwala emyaka mingi okuzimba omukulembeze. Bwe tuba tetwegendereza kikutwalira eddakiika ntono nnyo naddala mu mulembe guno ogw'okuseereza essimu okumwonoona. Naye oyinza okumwonoona olugalo luno ne lukola bwe ruti, kati olaba bwe nkola bwe nti luno lusonga ku ggwe, luno lusonga waggulu eri Katonda, zino ssatu zisonga mu nze. Byonna tuteekwa okubyebulirirako. Njagala okusaba Katonda atuyambe ekibiina kyaffe kisigale nga kiri bumu, kisigale nga kitambula kigenda mu maaso. Tuve mu bintu by'okukyamuukirira. Abamu ku boowuliriza si bannaffe era si baamuffe. Wuliriza emmeeme eyo, ekirala weegendereze, kubanga gye tutambulira
ensimbi ensi si yabannaffe beerere